Obuzibu tubadde tunoonya egundi gye batugizeeko. Waneno kwa airport ya Uganda. Emigugu gyaffe gituvuzeeko awo. Era omukugu gwange gulugendeddemu naye nze enzikirizo gwange gujalabika. Inshallah. Hey. Olugendeddemu emigugu oba bagikyankalanyiza ewa batya. Naye gwange gulugendeddemu. Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishid ngatukomyawo muganda waffe Sofia okumutwalira ddala ekalaji mu makaga abazadde be amwattu twatuuse ku kisaawe mu budde ne wankubadde nti wabaddewo ebyatukutte kuttemu olw'ensonga ntenga w'omulaba mukazi wattu yeetala olw'ensonga nti baga gy'abadde ateekeddwa okureceivinga tagiraba omuli ebintu bye era ng'afunyeeko baga ntono okusinziira ku baga gye yabadde yeetaaga era nga ye agamba nti yasobodde okuba nga atravelinga nayo naye bw'ayatuuse ku kisaawe entebe mwattu n'aba nga tagiraba era bw'atyo n'alabika okuba nga ali stranded so nammwe abalala abali eyo amwegendereze embeera eno ereme kubanga ebatuukako kubanga olabira ddala taata yalinze n'ava mu kulinda mwattu n'atuula n'ava mu kutuula n'ayimirira naye ng'alinze mwana ali munda asobole okubanga afuna bbaaga ye kosa ne maama ne baganda be abaabadde bazze okumwaniriza mwattu okuwala embeera ng'eyo tusaba abantu bonna bonna mwenna bekikwatako nga mbutuufu mumanyi ku lukwe abantu abo lwe bakozesa okubuzaawo bbaaga z'abantu abamu enkola eyo si nnungi evumaganya eggwanga erya Uganda so nammwe bankuba kyeyo kusa nammwe abatravelinga embeera eyo amwegendereze katweyongereyo ne programu yaffe y'olunaku olwaleero ey'omukyala Sofia. Olonze go buzo kwata mu kamera nanu tunuzo. Tumba tali wo. Na mu kamera. Kamera ndaba. Bayo ndaba. Ati munda. Ndaba ndaba buzo kwata. Nange kanta ndaba. Oh,
Bali ya makumi ya abiri. Abana babo.
Webali. Taina bana. Webali. Toina bana. Baganda bange be bazadde. Abapo. Abana bange. Insha Allah bajja kujja. Bambi. Nelukwe ngwe chikoze mu style. Baba abamu nazala ya bana batano mukaga omusajja ne yechanga na agenda. Lwachi wagenda nga tunaba. Nalaba. Nga omusajja alina ntandikwa. Nga sobola kubabezaawo nga sina ntandikwa. Ekyo kitereze mu musajja abezaawo abaana so si omukyala. Fena. Fena. Ebyo bikolebwa omuntu nga namwandu. Namwandu abeera namwandu. Naye fena abakyala. Kati omusajja aba. Omwami n'omukyala. Omusajja ye aba akola ki? Naye aba akola. Mbadde mmanyi golina beera bakanga mu mbejja, akamere n'okasangaawo, ak'enviri n'okasangaawo. Wamba siwe chiliba mama. Hey. Chiba chitufu na hele omami yoyino mkwa tizako. Banda nge sibuli msajja anti abanga sali. Walu wa msajja abatekele. Hey, chitufu. Hey. Kale, katika akati. Mama leka nayo kuwabia ansi. Katifa msajja ne tweddi zaachi. Mwema mwumanyi na mwema. Hey. Ayo mukalabira. Katika kati. Mama ulira wali mu tukonjera. Era mutufu. Kubanga era abami male ko buvunanyizibwa bwamwe. Ngebyo byogero ntunulide ze si. Na. Male ko buvunanyizibwa. Obanga ntwalira mbami. Mwena buni bami. Zende muvubuka. Anti mwena muli bami. Hey. Kati wajia nangamba nti oli mwana, mlenzi. Umuruvanyi menye agenda fuko musajja. Okay. Na yeba mtandi kumutu alia mbami. Wabade mguanga chi? Eguanga mbade mguondi. Saudi. Saudi? Saudi Arabia? Yeah. Chamukisa mrunji okomye wo, teri kudayo, oh. Bana mpuri ya neta go kudayo. Niono mchala bananga batu. Atoku miawe wakawe wa singo kweta agate. Niyo banja gara. Na ato gundi ya. Sembi mbadenze itagani. Baba kutera wana abantu wa nobu mbibutano gena nachi. Nguna na abantu bange. Hei. Na yera mara ne mba gamba mba neka. Njaga kwe kuno nyaka kasenti. Kati wena abatuwa. Kitufu mbatute. Nenda kubabe zao nti anga tebalina sente. Oda muji Saudi echo ichisecho echo wado ya gale nyo. Saudi sijidamu. Yaka kudako Dubai. Dubai? Hati Dubai ya basi ngo kule lawe babela tebali mbiyumba. Babela ba dibuwe. Mwari yone biyumba sibu. Hey. Yama nachi. Mwari yone biyumba. Mwari yone wabwero. Miyake mekaji omaze Saudi. Maze miyake vili. No mwezi gumu na wiki sendi. Miyake meka? Miyake vili. No mwezi gumu. Ne wiki sendi. Nipo nangeche jonga chili wanini. Olo kumalile dare miyake na no manyanti che yunchi. Maze si chidi. Umanyi mama wa mbade mmesi nga naba lalabu na. Tugameti mama taliku watisa hapu. Nti abadi na sindi kalifa. Abadi kuna empuli ya mmesi ngo mula bako. Mbuna abantu wange. Mba mmesi ngo pala bako kumutima. Ha? Era mpuli desanyo. Ngambalabyeko bonna. Daddy omulabyeko. Bonna. Mami omulabyeko. Bonna. Ha, ababadde baddakawo sibategedde. Ba sister bange, ba brother bange, n'abaana bange. Okay. Kale naye mikwano gyange. Mbeeredde ne basenga bange bonna. Bali bwa basenga abo sinabala. Basenga bange be bano waneno mulaina. Eh. Betu ino kuwa magomesi. Abo. Betu aje semu. Wabula ezisuka mu 10. Naye kirungi basenga be nakuzo nti bakyagala mabasa. Ndakulwaki. Bazagala. Senga basa jezi. Ebyo tebyali bya nti senga bamuwa akabasa. Kati agamba kasofu nyo mutufu. Kitufutulimu.com. Naye era oyina oleeta akabasa. Akabasa. Akabasa ka makulu. Eh? Kakulu nnyo. Ogenda mujja wanga totutte basa. Owas. Katujira nga tukumikiriza wanga tukunganye basa. Ebasa oyina eyesuka. Eh? Yeah.
ogendo leta binene nge basa eri mungalo. Eh? Senga. E basa luteka mu mitoro ja fatano ne chigwa. Wecho ya gala. Eh. Oyo ofanga nunji. Chiri mutu. Kimanyiwa nini cho. Okay. Kale katika kati nkulaba soko okubirize ku banna bolise ya okuchiyo beko ne botumira. Banange mba kubirizanga mbagamba. Banywele okula. Yade si wangu. Ne bambi banywele nga we banywele ya kumukama. Bacho tisatiso omuntu ndi ne wantu yo si wangu. Si wangu. Ngate ye wasibuka sente. Jeziri nyingi. Na sente siza mugaso nyo okusinga obulamu. Omuntu akomyo ngo nyirira boto inzo kubango baddo nyina okusomoza bakoita. Nda obulamu we buli. Na ye ero mala no gamba ati no wana wane meredde. Babo nyabo nyabana bali. Obulira buulizi. Si kubiulia nange mbira byeko. Kumikwano jo. Nange bintu seko. Ah, nkovu eriwa. Sina nkovu na ebi ndi kumutima. Ah, tebe bichaga ukula makuru nkovu eri kumutima. Ndi kumutima ano. Okula. Ate mba nkula chinga bambo nyabu. Mchala vya ino sisinkana. Kato mwana po kujo kuga mambeza kuchikope cholo wabaku tulukumeza. E chikopo chili yao ngo ochintu ma gwete soba ache jira wa. Hey, rachi ya kutu walokuwa mulimu. Neda, ngeena kola. Na ye, e chikopo chikuli yao kugundi yao kumpi no mobili. Hey. Ongamba chimpeleze. Kato ya galo mtu wakuta mamu gongo gubaru kembo loku bagwe. Kati nze si mtu. Tuwali mtu wabada takuwa sente. Wabada zimpe na yinga. Simanyu wali abantu babo nya abo nya. Hey. Nzwe mbabu mbide nyo. Abana banyo elabu nyo zibwe kumi ya katonda. Katonda. Okay. Katigobada wesigama nyo ku Allah. Nyo. He? Kade mwesigama konyo. Mpozi chine chikache tulimu chaachi. Chaba ndiga. Ndiga angaba fumba salisiwe chiri. Ndiga fumba. Hey, jawa demi gambo vyani. Vya sali na ee. Ya mazi na avisa zamu. Hey. Watabendi gaba fumba. Nyo. Okay. Katika akati. Mubikabi inafeti chasi nzo fumba. Leka nawe. Nanga sobete. Gosa wala kusi ingabe ingabi. Ola mama, abendiga. Tufumba kusi ingabe ingabi. Na ya atene, na venga viva fumba. Kati mama wabanga ya kafumbe miaka, ameka? Ata. Mama likanawu. Mama wakone miaka inkaga. Hey, mama wakafumbe miaka atano. Pana. Nino mchale wakatu wakabela na emi yake vili ya kanobe minundi kumindo za goli mchukumi. Yade nogu. Hey. Yade nogu. Haliwa. Mze mwenyini, ukumanyanga venga viva fumba. Waliwa point, nze kusaidi ya venga venga viva fumbi. Nyaka atano katano vanga ko. Atenga na enkofu tadina. Abendika. Mwanda wangeno kutuza ako fete batu za. Abendika baine visa. Ato mchale wana ngame tika na makaka chisi la mu. Banyweza batu omusajja n'atazza ku mukyala. Kyekyoka? Abendiga bayina empisa. Eh. Eh. Banaki. Ali kufuna aliba alabye. Miaka atano nga takuzizako. Oba mama byako madda. Ebyali byadde byokuzzaako. Ii. Kati gwe sega osobola okubeera n'omukyala wo. N'omuzzaako. Wanyiza. Ogambye yaka nobe birundi 12. Namukomyawo. Namwana bamukomyawo. Ate mukomyawo nga baweddeyo. Ebyokuzza paba abantu gundi obakazi byako madda. Ei. Da. Ejini egamba bana. Egamba bana naye. Eh, owende kagenda kunywerezaawo. Nemefuna mulala. Eh? Eh. Leta yo wendiga. Nawe mama tibakuzanga ko. Tukameti bali kurulira kaliba. Lakana mwe.
Kati ya wenchima yeta fumba. Awesimanyi. Hey. Awenchima simanyi wa fumba. Kati ya wenga vya gamba ya singa miaka atano. Owe ndika ni ya gamba ya singa. Miaka nkaga. Miaka nkaga. Yeye akafuma nkaga. Hey. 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 Mubi sanya. Ouli na kwe. Owendi go uli ayiba kutwala abengabi. Kati atono wabaga gase ngabi. Na gata mwendiga. Takena mchinana. Kaila. Simu wabali bera oku mulembe kwa Museveni ninga akadiye. Kati kakati. Aunga tufu deo. Soko beka abantu beweba zaba kubere deo. Wanumukwangi la Uganda. Ngotandika nange nesari na uliza kabala. Kabla niwaza mama wanga. Ati ntandikira linga we ndijja bwe ntipaka wana. Kale. Jena maso. Nebaza mama wange. Okumbererawo. Bana yambereddewo. Ambereddewo mu mbeera yona. Nali nze njagala n'okudduka mu kiyumba. Oddukayo kiki kyejo oyagala kudda. Oba nalina kyejo. Oba nalina kyejo si. Ngolo contract yeweddeko. Nga tennaba. Katuddukula gawa. Ekituufu nava wano nga njaga nesungo gende e Saudi eyo. Uli ya gari nya kunyonyi. Nyo. Te wajitu la mkono je katilele mesituka. Aha. Hey. Kati wena tuka yo. Namala omwezi gumu. Nevi intama na ima ama abade wo. Mumbera yona. Buli chimunga ambele lao. Nineba za netata wanga ambele dao na ye. Bona basinga bange. Ambele dao bambi. Karate wo yogira voti yongoli inga ya galo kaba. Bambele dao. Gwen embele lije mbade mu. Bambele dao. Mama wagenda kudoti komu la muwalao. Nyo. Hei ase chisoboka kubako. Hei. Kubanga nzira yo. Ate nabaa pulizani. Nzira yo. Mungabe wabi. Kujia kusobola kubako. Hei. Nzira yo. Kati kakati. Mami omweba ziza. Dadi omweba ziza. Basi ngabo noba kone demu. Sali yesi muntu. Hei. Kale Mr. Sali na ene. Sali anso kati ya. Ando ngami sali simu. Kati nange menenda kusali. Kakodyo. Kati kaneva za sali. Neva za mwami sali. Bana ye kamere yote kuatika. Neo sala ono noleke milimu jono jeno tu. Uwelela ono tu. Milimu chi mata tu. Choka maina. Aineje milimu joka jakula. Aine milimu mingi. Okay. Ni bambi asaze wajia kichime. Atuvererewo. Bambi mwebaza. Webale nyo webali vidasi. Nago mingiza ida chikabili. Nyo. Biona vibadeo. Okay. Kati nzile kwane ati. Kati kakati. Mwami sega wa. Wanji. Da chikabili ngomu wana. Ate guwa wa da chikemu. Mwami senga wa mkweba za wambi. Ok. Okutuwe edelao. Agu ndiezo zite kwa yo bibi yezo. Banene zitu ya kenaku. Obela ku wifi uyo muwalabu. Noja nolaba ka vidi yako. Ok. Nala kubanonga basanyuka. Banene uli yezo sanyu no gamba wadayi. Ato uli wabaya sanyuka kubo sanyuku wote. Wasanyuka. Kale chikuja kumutima na ugama nange nsanyuse. Nga bambi azeyo. Nga msanyufu nange nsha alamba nja kudayo ngandi msanyufu. Ok. Katika nguvuzi. Ngulabu olimu chara msirise. Omulabu wabadenga mnyivu. Wabadenga ukula uji. Kuba ndato sobra yomba. Nukulwa nandoo za manji matono. Omulabu wabada yomba. Nenga nze msirika. Wensirika. Ate chimunyiza. Iye. Chimunyiza. Bade manjiba agara abantu haba ulize. Chimunyiza okusirika kwangu. Kubanga amba simusenu. Aba ila ya ganyo tuyombe. Goya maina bosi wo. Goya wadochi looza. No. Ila wayombe nyo. Nga ankulachi. Ngo sirika. Sirika. Oranea kuwa magezi intimusiri ikirile. Nga danzo mkenyini. Nechirunji.
olumala emirimu gyange abeera nnyayaga nnyo mbeere naye mbeere nabo naye ate nga zisagala olwo famire y'abantu bameka abo famire ebadde y'abantu bataano mubaddemu abakozi bameka nzenzeka ngaolabe y'abantu bataano abaana babadde babiri n'omukyala n'omwami kati nze mbadde owokutaano mpulira bagamba mbu omukozi bw'atuukayo balina sooka kwebaka n'ategula eddiiro neyeebaka weguli weguli naye era bali abantu te simanyira kumanya we mbaŋŋamba bakutulugunyanga atalinaako babo naye ng'obalina abalina byonna banna obyogedde kintu ky'omuwalabu kyeyali akkoledde ng'oli mu kiyumba n'ogamba ne bano abantu ssebo nabo balimu ak'obuntubanaeneebaza abagenyi abagenyi batyo ababadde bakyala nga mu mwezi bakyalamubaddemu abagenyi babiri mbalaba bakyala naye bali babadde bakyala nga buli we bakyalukayo bati akanekiresi nga bakandekera kati kandabe ku zina empeta ze zimu kuzadde baleka badde babiri kabambi abagenyi badde babiri nga banjagala nkulaba bagamba eno gitwalidde segawa segawa tabaddemu abadde yange nzekka kati abo abagenyi nga bo buli we bajja mubonna nga bawaawo gwe kale badde banjagala nnyo era bakaabye bambi bakaabye abantu n'okwessaawo bambi kati omuwalabu n'omuddugavu bikwataganira wa bakaabye lwabutabeera na ssente abaami baabwe babagendako naye baadde baagala ngende nzireyo mubakolere abasajja nabo bano ba nedda siku kale allah yabayita bambi allah yabayita bannamwandu naye baadde baagala nzireyo mbakolere obadde okola mubiyumba bibiri nedda nga mpulira ogamba ba babadde baagala eno kontakiti nzireyo nkolere bo bwewakibaze kati amazika ki ekibakaabya nze kuvaayo nsobola onywamukko osobola kati kaakati bakaabidde ku eyapooti oba ng'osimbula mbadde nva mu kiyumba bwenti olunaku lwe nagamba nti lwali lwa kumeka lwa sande tiketi yange lwe yajja neŋamba bane kulwokusatu nsimbula mbawo wano eno nibaŋamba olwokusatu konzeye nedda nedda sofi togenda la awo tabini sofia tabini kati mbadde manya abawalabu basinga dya miceere nkoko ebijanjalo tebabigenda nnyo ani wali ebijanjalo anti mpulira tabini tabini banjagala mbadde ntegeddemu ngale tabini nenda si ebyo tabini banjagala bambi badde banjagala nnyo mbeebaza omuntu gwabadde ayomba n'osiriikirira oyo ye nga taliimu naye ate oyo naye mwebazaako kubanga mbonyabonyeza naye ate naye bwogamba okubonya ekyebayita okubonyabonya gunanya kyeza wano paasi ansaze wano akaso si by ebyo bannange ninde kubinkola ambonyabonyeza naye nga nefugira nekontoliringa bagene kale tugende mumaaso kati nemwebaza okuba nga mbonyabonyeza naate natamutusako bulemu kubanga abadde ambonyabonya emirimu agintuma n'oba webasinga obudde bugenze emirimu gye giwedde akuzuukusa ati jangu ompeereze wane eno badde manyi oyo badde olina kwebaka saawa ssatu guki ekiba kikwebasa saawa emu essatu mbadde nzebakawa wanga musanvu eyo wolokoo musanvu bubeera bwa kiro mutumbi bo baba batunula ate basezi baba emisana beebaka tebakola batunula ate bakola abali babadde bakyala
atenga baba bwe tebaliwo nga baba kolerera da sente weri bali abantu bubade bakolamu segawa wengendera wanongo mchara abarabye ilagenda iyina nawe katika kati nkulaba bakuzukusa ku musambu go badotekedwa kunyoka sameka bani tekedwa gundi yange je nagendera ku bade tekedwa kunyoka sawa ta ezekiro ngorokera kumeka kera kusawa bili ezo kumacha aha nebichuka mwana ku musambu okola atebo nebali bichusa nebatugamba nebangamba nkerenga ku sawa emu Njoka kenga kumanya neba kenga kusawa musambu olowe bakesawa nganya tano gahu wabera awali eringa bagala gahu wabichi gahu wa chichi gahu wa chikachanjaga Lubera obuntu bwabwe bakunywera mu bukopo obwo obumpomera nyobo obumanyi gahuwa obumanyi obufaanana se we gahuwa woma okanyone kakuba n'owulira ngo awo kirungi naye nga bakuzuukusa twagala gahuwa twagala kino n'obunaabo n'owulira ngo omutwe gukuluma otulonga watusangula mu bajeti era totulo nkomyo waneno ntwebake aliwa woba otuse wakakati kankubulire obugenyi bumalako ennaku bbiri siwe kiri maama naye bwange bugenda bumalako mwezi ewewuwa mubafe abendiga omwezi nga nebase era bajja kundekamu nebakemu omwezi mulamba kubanga eri mbadde sebaka omuntu osomuwa ensonga bbiri lwaki odda ku kyeyo lwaki nzira ku kyeyo wano wembadde enkola ampisiza bubi sente zange ng'omukazi newoba tokikoze akubira omwami n'amugamba nti Sofia akoze kino mbadde ndabirya mukadde olwe bayita olutwe oba aa tolina lutwe kati n'oluguru kati nenkola ki n'agamba Sofia yakubye omukadde nekadi Sofia nga tuze mu mazima ovuddeyo omukadde obadde omukuba omukadde mbadde mulabirira ngamba wamukubako kati ye abadde abijjawa ebyakatonda byakatonda omukazi abadde tayagala nfune sente zange okay. Era ng'omusajja waawulira nti nakubye maama we nga naye azitema n'omukadde yayogerayo oba ono yayogera omukyala wawaka muwala we kale abadde wano wendabirira mbadde n'omwana mbadde ne maama kati muwala we nga yampayiriza nti okubye omukadde nkulaba nti Sofia yalidde ekintu ky'omwana nga tetwakimuwadde awo sikuwakanira ebintu by'abaana biwooma sikirya obeerawo n'okiteekawo bo ne bakirya ne bakuwayiriza tolidde ku kintu kya mwana Sofia sikiridde ng'osubiddwa eky'omwana kiba kya mwana wabaddewo ne bibagula nti bibyo specifically nedda byange bibeerawo naye n'oba tokiridde akuwayiriza basobole okutema ssente olwokuba ku woofiisi woofiisi munaye nagikubeerako naye we nali manyiiyo yavaayo yalira naye kati omuntu okuwayiriza nti okulya ebintu by'omwana okuba omukadde n'ebirala nti kasente kange kanumye nnyo akasente kange kanumye nnyo kati ki ekikkaabya saagwa zino akasente bane nkoleredde bwereere omanyi sente weeruma sente eruma nga okoze naye ate nga togifunye kati kaakati Sophie nkulaba otuuse ku airport neweetolola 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 bubadde buzibu ki obuzibu tubadde tunoonya egundi gye batugizeeko waneno ku airport ya Uganda emigugu gyaffe gitubuzeeko awo era omukogo gwange gulugendeddemu naye nze enzikiriza ogwange gujja labika inshallah olugendeddemu emigugu oba bagikyankalanyizaawo batya naye ogwange gulugendedde kiki obadde weesunga ng'oli mu nnyonyi kiki obadde weesunga nga olaba nti gw'obadde okobamu tubadde tugamba
tugenda kulya ekimere gwe kicho badde weesunga badde nesunga okulaba ku bantu bange badde bane badde nesungo balabako ekituufu abantu bange okukakkana nzikakkanye nga mbalabyeko kweya poti nababadde wano ewaka wendabye abakweya poti nenzikakkana ate wendabidde ddala n'ababadde awaka nenyonge yakukakkanya dda nti akakaya kote kafako koko mutwe akakaya kafako naye obwa ajati tebutukidi aliwa ajati Sofia o yanaka omanche chirekeso kufuka ajati kukuba chi kola ijja encha alanda jikola naye eh kati omo ofe tulinga balazo abana twala bwere nkola yeri tetola gamu bwerere bwonko atali ku bantu bonna kale n'abasajja Hatari bao. Awe dini wajikwata bulungi nnyo. Kati ajati, tukuulira ajati, ajati aba mansa bu mansa. Ng'otandikira no kumansa nga boddeeri. Kumansa ki? Sente atubuli ajati. Nsha alange nda ziba mansa. Kati oba kumansa. Nze leero lwange, nsha Allah bali eri balifuna olulala. Nawe ojja kugenda mu bali. Mama, tuyanza nyo tugabula, geno tuwa akaganya, tuetikeko. Nwa mkubadenze ngenze na kabera katu gavulia genze na kati. Kaya ngurini. Hey mama. Muna atuwa niliza? Hey. What about which you went, Diga? You're not wa. Cassava wa. Mama, ya gaba batata. Bona. Cutting together Ganina no mutufu. Senga, hey! We don't have any musaiko. Cutting tatters Nina. Ndemusajja musilamu nina bana akinya ate mpuli dabendi kati bagati bwako. Tata bako baka bawereza muwalawo. Okay. Wadatanze bibi. Mm. Okay. Hey. Okay. Yori go gambye oba mukazo oya debe kiride ngayamba nsha ya bula oyo abada tambula de na deri yoyo nze mulabi somere duwanga biri saru na ngira tikagenda katika akati senga soko muwala wa fe bako baka bo muereza munange yebale kwe kuma era we kumire dalanze obaka bwange ete waba muntu akugamba bigambo we bitye byamangu mangu Yeah. Ebyo sali asiba byogere encha ne guru kubuli kwasanga. Sali. Eh. Sali tomuwaliriza dai. Aina. Singa bako bakabowereza mula.
Nyo era tujikulembeza nyo
era abo tujosabira esalemu enatukulembera mu lugendo lwaffe. Mbulijenda kaza kulembere sala, lero muna la kulembere. Petu na manjira kushinti kubo bando kulembere. Lero katibwe mkisa kwa kukute gera. Mbulijoba dola kakua. Kani mame suwaleri mwe mpera. Mperezo wana. Mwanga kubo tuchaziza. Lero kulembere musala. Suwaleri mwe mpera. Mbade jagara mumuna mkisa ze wangu li. Lero mkisa tukutunye mkwe. Mkeni. Kale. Nga tuunzika uma ndaliwe deko kweli saba ama tata tukule mbere musala tumalize ndikaba kuwa deko njituwe duwa tukene kale tuemboke tusabe. Mwere mtu wakenda sabira mti magwe chaya gana. Kale. Amin. Kale. Katu kwa laga no rundi, nese gawa mulishi. Tumazi. Tu sais, Zema kula mbende muswala mwene mwusabe vya mwene. Wabato sabye, guwama nini. Cheye ya kalika. Kasto ule na kenda kuswala zange, zagi mkwene.